bagende Seychelles Island ne bejja mu amasati we bye bifaananyi ebirungi mu nsi ebulidinga mwolira Krisimansi n'abaana bo ne mubba obusuuti ne muyimirira bupozipozingi mu nsi embi kati oli ku kubusa abroadi Krisimansi etuuse omuwalabu tayagala wulira kigambo Krisimansi yo akusanga embusimanya ate oweereza bubaka ku TikTok wewe oluyimumba atubonyabonya twajere tuliga baddu tukola bintu binyiiza muwalabu yina omwaka guweddeko eyewe emyezi ebiri ali Seychelles Island alya pate bakola nabo balya pate ekisinga okwewuunyisa bonna tewali akulembeza message ya struggle Uganda nungi from the senyonyiz from the mufumbiros from the simanyi from the ani secretary general yani lubonge yazi from the nyanzis from the nyanzis the bobi wainiz the ediawez the miki wainiz teba kugamba ku struggle they are not struggling ettoke limuli gula emitwalo munana baina lole za matokeka ennyama tegulikako beba ine ennyameka oli kukubusa otuvuma bali abulunji teba kumanyi tebagala na manya Seychelles Island je babadde buza ayo fa abachadde gwe toyinza ku imagininga sanyu lyayo until ngo chadde wa bay families are bay ezigenda they are struggling the country is bleeding wabula mu struggling country abasajja bwe baine suit mwebaina abaana abanyirira abatalabanga kunaku Solomon Kampala talabanga kunaku Subi talabanga kunaku ebyo kujjako government babivako bazanyira musenyi as a good father he should do that na hoya gara twala kadule goda mukuzanyira musenyi yes a court yabantu ekola chi what is it doing when is it acting ali mupate jubilation hey gomori oli kumupunga guli mwenye bifi bya ngami yebi weekends simanyo oyombo yomba nani Uganda is not bleeding at all ofulume airport na abana ne balinya ne badda mu government jovuganya bakagezi baba kuba bukumi wa kubana failo baba esimwe bakuba jeno ne batamu walawe gojivuganya oli nyenyonyi ode oyingire weka tetuina bintu usenga dala twali babi tetuina mizinga jikuba nyonyi moli mubanga tetuina tetuina mizinga jikuba nyonyi oba tetuina faking amusango ku airport ne tukukwata na ye Uganda is not bleeding buli muntu engule yo checho chokoze mu mwaka guno oba guddewo duka ye engule je wayambala oba ofulumiza luyimba ne lutunda eyo ye engule teri engule Christmas nungi, happy new year. Enjoy responsibly. Togenda ku mukolo n'onyumirwa singa bananyini mukolo. Don't. Muchikola nyo. N'onywa byotategera ne wefuula nuisance ku mukolo gw'abantu. Please. Know your lane. Manya wojja. Ochadde mbantu. Tonywanywa bintu byotamanya be bulaya bakomyewo. Bamanyira nyo ku kino. Wali okinyweddeko. N'ogenda ng'atagala mu kkubo n'abatawaanya. Don't eat yourself sile. No sene vinyanja. No yuwako kawo. No gata mudodo. Simanya teno la vinyama. Vijanjaro. No genda mutoi yomu. Tuyo nano jire kanga. Oji ingira. Yeta agesa wezi. Bili. Kalarete ni chiruma. Oba wakajiva munga nayo wenyini ojiti. Ateni waba omu kazi nga jayagalo genda. No yagalo munga. Mamfweka hili de mama. Ojiro olinda. Nange ndi mubi. No yagenda. Ugo no maya kiono osanga. Na inga nae wenjini. Ugenu ga mukama. Tiche wanko ze mundo omu. So ladies and gentlemen. Genda kumikoro ngo lideko. Ole mekula ganjala. Bacha asabi saka. Oke mero luka teka uwe. Nano utaniko tunule bali ya misuwa. Nijikwelega. Tocha concentrating. Kujo vogela. Please. Omuntu abaku ise uwa kuburi. Uwa kagabu. Neto maratana marayo na lugero. No wanka wanko ulidaka. Oke nyama. Abagaga mugule okubikomera.
Oli mugagga oyina ennyama n'endala ogiwa embwa n'efikka abantu bali ku kyalo olyawo osibye ogukomera wateekako ssekanyolya oyinako omukuumi oyinayo jamani shepadi mu nju ojja kuba okyabiryo byonna obirina nti omugagga afiiridde mu kinaabiro olaba gulawo abantu bajjeke katonda abonereza omusajja asiba ekikomera n'alyoka agattawo abasimanyi baasikaali ne balyoka bateekako ssekanyolya simanyi ebitaala ebisensinga emotion simanyi jamani shepadi obukadde obulonda ffene nga buli okwo ku kyalo bulonda sikulabe bugenda oyo ati omugagga wa wali yafiiridde mu kinaabiro ate ne baggulawo geti woweowe afudde bulijjo toggulawo obeera munda n'omulambo gwo yes bideya temubaziikirako taggulangawo ku idi taggulawo ku krisimansi kati ate waafudde waggulawo muyiteewo buyisi